Nampita reboti. Ne just ya icha chimpita mchala wangu. Nafunye mchala. Wafunye? Nafunye mchala ali Italy. Mchala anjagala vitia. And it was about one. Dragon, come on, don't work. Yeah, you say Muchi. Never see Bafuna Vanavo. Nanga, you know, you get a cold with a Malubaga and Bamaziman. Muchari and Mufuna. Irachin, I don't get a chat to Kivida. Oh, Yanyoni. Where's the Wakuna and Italy? Kali, oliku mkutu kwa Uganda BYOGERE, yanajyo sinziro kuwa tengo tulaba. Kubilizo subscribing, sharing, commenting, asakono kubunyiso mkutu kwa Uganda BYOGERE. Tuga mbantu ina mbuli mbera, yokola analisi gatila kusawa kubumbuli lansonga, asakono kuwa emboze stali za abuli jo. Nze kakalaamu de ansa athaliko kamera tuina biva organic and natural health product basangibwa kwa Access Building Rwaga Road. Dr. Senjo bakwagala nnyo yo wa biva organic and natural health product. Juzi egundi je twasembo teka yo. Era iyi akajima yo jira banakuya na ngamba neta gokula bakwera njaga lokula ku Kalipiro. Nyumirwa nyembo ze ya Kalipiro. Tujaga tu. Abantu bakwagala ko choloza. Abantu banjagala ko babiyekola era babiraba. Omaya msi dokita omulamba natuka mufisa dokita senjo ne tunulira mu butufu Kalipiro ne baga mantino abantu bakuba yiti enyimba neziba soka mu makage bey natunulira office yo musajje ne Kalipiro musajja watu ye yali yenyoma mu kusoka inga abantu abali mukula ba omanyi bayita abovunanyizibwa ne bajumia jumia abantu bajumia ba food simanyi hey. Foods hey. Ya babera nga banda bakulona era bankubira lumuni ngenda ine bampe kirabo cha ya aliye mmere gagadde olo bali abali beti satiso bagamba ki abaso ko kweti so mi ebigune ere goli unique ku kicho chokola eh goli unique ate kati bampita robot bakongedde kati robot bampita robot ne just ya icha chimpita mchala wangu nafunye mchala wafunye afunye mchala ali Italy. Mujala anjagala vitia. Yalla ejere sikira ba. And it was about one. Twa gamba katonda leyo guno mwaka. Yayise muchi. Nenze ngasibafuna abana abo. Wamvuna. Onanga ninakoyogera ko ndoza malubba gamba mazima nti. Mujala yana mufuna. Era kena yogera kyatu kibira. Kalamuchala ngali mucheze wezi. Obunya nyonyi. Mwezi gwakuna ngenda Italy. Ndombo bisiza mu bwangu munasoboka? Ngenda ku processinga egundi kadi. Ino kulaga nti no ogenda fuka mutuze kati ogenda no processinga no vayo. Mala miezi nga mukaga. Asi sobola balika. Seto dia kudamu. Yasi tugenda ugenze kulambula ke kitundu. Ne abafuse bantambuziza abafuka. Abafumba koze bangoze mo mulimu nange bakoze mo mulimu Kalipiro afunye omukazi afunye omukyala omukyala manya kyala mulungi amanya njya muwanjula gwe soko lindeko naye gwe kyobo ino kumanya omukyala jali mwana wo munyarwanda jali abasigade timutawana nga besingira kubyokola era yampita ne roboti wange roboti wo roboti wa Roboti. Biona. Yangu amani ati goli devo anta watani zeno ku anti inga na avalam. Fetwa dumanyo anti inga ba fuboka. Gomuto tumtima. Ruli bolu. Na shoti wakoze kuvalenta ili ati. Obula mupo buli butiya. Obula muge buli mbuta mbuza mbula. Eta msa la buta ba yo. Kaka tiba deno dokuli zate kumkumiyo na mauli agesani. Yali aliao yagenda kulanga ekintu kimusaze ngatakira
abalongo bamufukira abalongo abalamba deyetonde eh walabanga comment abantu babagamba mudeyo mwetonde nawe mwenyini akakugamba deyo atenze nze atenze banjagaza ate sigwa ino mvugo muzayi azo kulinyao taxi awadola bavo ya egumba lyamulakira ate ni muteka ku moto kendala ate mvuge muzi lekana bali baganye mudeyo mwenda kumagwa bambi omukono gonda gonda guno wekuti era yali yakamba achali chiru mu chirudoba bali bakamalizo mulongosa ne wayitawo banga lya nako nga satu nangame ndabirwamwe musaze naye ndabirwamwe kusale tyanga toli musibiwa wano bamulongosa bulungi nyina atirira bamulongosa ngayogira nokwogera yali tanna kusatu no mukono kati kati ate kati kugenda kwetonda era naye nyina abera abalaba yakingamba yangamba abalaba abalaba inenge lijalaba mu bintu bitategerekeka nze namugambyo dayo wetonde ngamba mufunire simanye ngeri yo nayo najasobola okugenda ne mugamba transport njya kuogende naye nze sijja kugenda neri ani nyumye nyongo zeno tufunira ati ebyo notunyumiza ngamuze yo mwina ewa anabi nyumye oyo ateka diba huyu yafuna mu buzibu ateka dimukudde ewanu oyinza okudda ewo bulungi kale notuka ewo bulungi naye mukukoma wati bali bayina kintu oli ayina ekintu kyeyafulumya ekitali kituufu n'ogenda naye n'ofunaga amawulire tolaba nti n'otya nenanga asisobola abalongo mbamanyi sakunyumiza wenagenda okuziikula omukazi omukadde omulongo nanjo kya wano bayizawo nabiraga SB4 nanjo kya direct najja wano oluto wano n'obukubukubu bukyaliwo bankuba abalongo baveeko era oba omanyi nti nogenda osimaya nti oyina osimaya ogenda kuntwala kuziikula omufu simaye mulongo biki totawaana tomuleetaomulimu oli omusajja wange owe Sweden mwamaliriza owe Sweden yansindikirako sente n'angamba omulimu gwayagala tugukole omwezi gwakubiri kyokka yaŋŋamba nze kankusindikire sente ndeni bwoliwanga nga ntuusizza kansooke njira nkusindikirako mpola mpola mpaka bwetuliwa tumaliriza naye webale kubeera mwesigwa kyekisookera ddala obukulu kale yona gye musinzire okubaate nga mutulaba tukyusizzaamuuko olw'embeera nti wetubadde tukoledde waliwo ebibadde bigenda okutandika okuwogganirawo sayidi awo so ne tusalawo okweate a tukyuka ne tuddako sayidi zeeno okusobola okuba nte nga tumalayo emboozi era tusobola leero tukozeeko nga tuyimiridde n'omukulu ayongere okutulaga obwa sitamina bwe ku muntu gwe yafunye kubanga omukyala nga mugeramwogeranye mujjamulemesatutandikiddewo nsebo yenza omu abakwagaliza era abadde nkwagalizanga bulijjo naye simayo oba abantu baffe tebagenda bakwesala kadde bakwegwanyiza maye bagamba nnyo omuntu waagira banveeko wafunye kakati tubadde tukyali ku mulongo waffe oliyo weggundi owa eyaku eyanjo kya abalongo si bangu era abalongo abalina emitendero olina ebintu by'oyitamu olina emikolo gy'oyitamu ogenda kukola ku balongo kati owa abalongo si bakumala gamanyiirwe era nze peter namuvaako namugamba weyiye sirina engeri gye nsobola okutaasaamu baaba abalongo kuva dda wegiba misambwa si nti bantu kati peter wamusiibula mu kampuni peter mu kampuni namusiibula naye nkyayagala mutaasataasako ogwo mukono ayiye kubanga kati mwana waabe nayinza okufiira awo ne baŋŋamba ate nze namuleetera obuzibu twawandiisizaonikituusu aliwo watuuse sebo mukama wange era webali walumbye sebo walumbye tubadde masaka ono yabadde masaka tubadde masaka magagakaawo tanabakola yadde omulimu tanakolayo omulimu naye namugamba obanga oze wange jangu nga wesibyezi bbiri owayo naguma jangu otya olala kakati tubadde masaka eyo omusajja yantwala okola ekijja enaku zino mbadde kukubirakubirawo ngamba ndi eno ndyeri ndyeri mbadde ntambula nnyo eno kongo eno wa tinali nyina puroguramu yagenda tanzania naye bikyali awo naye bigenda kugwa kasita bampadda sente zaabwe nalabyeko omuntu ngaakusiima agamba webali kuba mwesigwa
abantu bangi bakwagala babera bwe sindikira sende ngati bamanyi milioni nya milioni 5 nogano mukolera atenze muntu mba muwabu bwi olunaku wemba nkuwa deru ngendo kukolerera mu era ne unya abantu bawereza mubaka gabagamba ono gayi muferere nebuze abakijja kuki cause some babera abera ngo muntu ngo mbintera nyo mulaba in comment section nesi mwanyo budde era era ba Babylon tibabulamu Babylon tibabulamu tibasobola kukulamu kulemisa ewali wali olideko bameka abantu nga basindikira abantu abantu kera singa bali bangamba dda singa kyaliwo kubanga noyo mwenyinyi oli owesudde nyanga nti aa semo ina muzibo mtola bango ganti yansindikira ko sende yansindikira sende era nangamba asindise nyo sende Uganda muwe mu wiki mwagena kudamu anyongere endala naye wiki giyampa yangamba muwe yagwako danze sadamu munyega kubaye yakimanyi nti yampa sende era jja kumpa ngende malirizo omulimu gwe kati tubadde masake waliyo mukadde yali yabula oli antu alakole kijja kati we nagenda okole kijja nga awe nyini nyini wetwasula waliwe nyumba nga mulimu bazukulu ne mukadde kati mukadde oyo yali yabula mukadde bwe yabula bonga bamanyi nti nayinza okuba mukadde yabula kati munoonye ne bamala wiki namba nga banoonya mukadde nga tebamulaba gwe abasezi bali awo e Masaka va mu baana abeera akayi bonna bavaayo kati bali awo baliwa Masaka olaba Masaka ogenda eri ng'agenda egayaza bayita egayaza Masaka ku lw'ekyotera n'ekitundu bakiyita gayaza bali bakunonna ng'oli mulamu mukadde baamulya mu wiiki emu baasanga amagumba nga bagaleesi ne bagasaawo ku mulyango n'akagoyeke yabulawo bali bamanyi nti nomukadde abuze ne bamala wiiki namba naffe bwe twali tukola ffe ne batunyumiza kutunyumiza kumbe kwolwo lwennyini olwasulawo enkeera amagumba ne bagaleeta ne bagateeka awo mugomesi ne bagiteeka awo era omusajja yasooka n'atugamba yatugamba mumba mumanyi nti no mugenda sula nga mukola mwegendereze bano abantu abajja nga bazungazunga kiro bano kubijja temubakkiriza kubanga wano temumanyi ki ekiri wano era baatugamba abasezi bonna abasinga eri abeera akayi badde awo e Masaka era abayitirivu nnyo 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 abali e Masaka era nze omusajja namugambye gweno ojja kugamba bwodu naffe kenye tuli basezi tisatisa bulijjo nakimugamba naffe tuli basezi olaba tukwata abasezi ate kati musezi agenda tukolaki era ekituufu kiri ndi ku nnaku ezi nnaku bbiri amagumba ne bagafuna babadde bakamuziika baziika amagumba meereere naye tukugamba twafunamu nti singa wabaawo ku bana abaana abange singa wabaawo omu aliibwa mba ngenda kigamba ani abazadde nga muli e Masaka abazadde byaddala baba we bwena misana mugundi nakugamba teri musezi ali omufu abasezi bali abantu abalamu era abasezi bakyasinze okubeera n'ebinnya mu mayumba abeera n'akayondo akusa wali kumukeeka ng'ogwayo mu kinnya nga kuba akayondo ku mutwe aba akumaze akulidde naye bano abafu abafu babaamu omunnyo mungi tebasobola mulya Kalipiro kati ani yakugamba nti balimu omunnyo ate kati nze abasezi ndabye bangi abamu mbasesemeziza waliwo oligwe nasesemya egumba ly'omufu omulwadde wa covid ate kati lwaki mbasobolakunyonyola oso ogenda mukwata ng'omanyi nti ni kintu kyogenda omukwatira osooka mubuuza omubuuza ebibuuzo bingi bingi owaayi kiri kitya saagala kulaalasa nkolera kinne kinne kino butakuyisa mu bantu n'akunyonyola kati bw'aba agenda okunyonyola era nawe oba osobola okumanya nze mba nsobola okumanya obukodyo bw'omusezi ki ekyali ekongo ekyali ekongo ekongo nali neeyagadde ako mukuwuliza ku yekongo ngo tugambe osabirirayo okwofuneyo kakati kongo waliyo omusajja bamuyita zuma oba zumba oba zuma biki era kye nasaba kyetwatula wali ekyokuziikula omufu gyali gwe ngendo oziikula kyatuukiridde nkugambye bali bakyali ku prosesi y'ebbaluwa ya kooti balina okufuna ebbaluwa ey'ekooti eri ewaabwe kati prosesi eyo bagimaliriza y'ebbaluwa ebamala ogifuna we bati nga bampa miliyoni zangaana nga ngenda nga muyiikula nga mujjayo naye nga bbaluwa gye baliko miliyoni ago wagamba bwofunayo babiri basatu
Bwenfuna eba biri oba basatu gwerinda nsoke mbalage ko sambo ko ya soka nawo benyini bali tibakimanyi ndina abantu basolo baziko na eve dwayogera ngabyo kusaga neje ali gwetugenda okujjamu kubanga bayisizzawe kubo kati kubo bali isizza bagala basengula abantu abuli omasengula owe waliwo abantu baliwo nga mukaga ne kati nze ngenda soka zijeyo ne kitegeza wenzija yono ne bali babagala kubajja bali bade babalese ekubo libaiteko Bacha no nyasende ndo simanyi bo bade tibaina yo idea yo nena ya kuzikula bo bade baina base ndabo sinzi ni ngudo lo bayiteko kati bo bade bakimayindi na bandu tusobola okola ki tusobola okubazikula no bateke ono mukongo yantu wale yanfu ni logo omulimu nera bali ku process ku baba binsindi ya WhatsApp wawe batuse wawe batuse ne kati ngenda agenda enzo kenzi je yo omukubanga sente ze ziliwo ndeni wali abalaba batusiza bona mukaga nga sente nga bazifunye uli omunga ajjayo nga bampita abo bafumu kago mayisende zenyina mba ne musende bizyo nange nso ogenda ko Dubai ni ntule ya kabeo ni kafu ateka tocha chayo ya Dubai ya Italy kati ngende jasa kabeo kamfuwe ko ne gwe omanyo gwe omanyo mufuwa muku mujja yo Kongo je kitegeza olabe kijja kyoka kyenkola Kongo abantu kibakankanya kati kuzikula yo mufu gwe subira je kibe kigenda gena maso Era sende ngena funa mpiti era wenzi funa ngo jazili yako nawo sobola kwagaliza bisimba na mirembe mierere tugenda gende masindi era nti kati mane nyalo gamba abantu bano nti dero tugenda tetugera bya na story mpamvu nyo story je tugendo genda ke mpamvu era saba mu tuteke musala nze ne team yange je ntambula nayo atha naba laba twegata ku mulugendo ta tugenda gende masindi omukulu ono abawuliza story ya yali ya Illuminati bale banyumiza ku Illuminati ba nene kalipiro ande televizio maye bantu bachanku bide simu ngabangamba owai osobola okunta asanage nuntu alako ku Illumina sema te bachi akimalayo kwanze ochiche mtegeza ati unga munafu gutu gwalino wali nange ne muntu ala nange neva mu Illumina ngabangamba sisobola na ye kalipiro we twali tuogera naye aina olusozi gwe yatugamba kolo yagenda mbali itachigulia ye chigulia Duli era waliwo n'omuntu yajuze yampereza ko message n'angamba kalipiro binaenda byagedde bitu fafto maya bantu buli omwala ba story yemu buli mbeera bajiddamu aloga yaddamu ndaga mbeera kasese ebyo binaenda byagedde bichi oba bu eyo eyo side ze jo twa tunyumi yako noyo gai gwali onyumi yako yangamba yali amumanyi kakati story tu tugera jikola ya radio ya radio tukole ya radio tukole ne yabantu jibako kitegeza sibya audio baino okulaba ko naba YouTube baino okulaba ko ba YouTube na yeno we sibe bidyo gwagendo jiraba kakalipiro tugaga tutunuze mu ebintu ebyo kamera nze maime tugera mu audio nagenze nensaba olukusa ne olukusa lwe nasabye nga njagala abantu ndino ebintu bino bwe tuba tuogera abantu abamu babagamba ndino ebintu bya kulimba twagala tubajjemu ekintu ekyo njagala muntu olaba ekintu kino kye tunyumyako nti okirabe live ndeno olulala omanye nti n'omuntu waali ayina ebintu ayina ebizibu bye ng'omuntu tugendagenda ku lusozi olusozi era emisambwa gigenda kuvaayo ku kamera live ogirabe live era jagala jo jijja kubaawo wansi misota mutwe gwa muntu Live njagala ogende ng'omanyi nti ntogenda kutya. Tugenda kwambuka olusozi. Tugenda kwambuka ku lusozi direct. Olio omusajja ajja tutwalayo tugendeyo. Ejjena kukubidde n'ongamba mpalampa. Simeba bino onaabisobola. Nawalampye naye twagenze tukaewa twagenze okusaba olukusa. Naye nawo nzose kuyita walala. Kubanga byangambye n'okuŋŋamba ng'oludde okudda wano. Oliyo kuba ndino watuvaamu nadda nimbaga nsaba kunsonyiwa naye mbadde nyine ebizibu byange bibadde binsumbuwa sumbuwa kalipiro kakasa ebintu ebyo tunabitunuzaamu kamera tebitu nina akiriza luli lukusa kyovola nze naso segenda ene nsaba olukusa nibanzikiriza olwo bijja kuvaayo bibeerewo najo jijja kuba nga jyogera naye gwe tootye kye kikulu Eyo sitole tugenda kola nowebaya kumala sawa tano tujja jikola nga tuli ku lusozi waguru. Anti kati atha yeta mujja soka mwambuke yone atha wakame. Lwaki? Atenga gwo muntu omukulu. Tugende atha. Tugende. Kasawa wa watu kidiza. Nawe tunagenda. Ngaba gwi yakaji.
uyo msaja na yenye ndo lusoza alomanyi ombuze uyo tubala wiki mekuwa kupakati tubala tugede wiki ja weekend je tugendo tani kato jiveko eliye dako kwa weekend nyina ye milimu ja abantu nga milimu esatu wiki ja nyina ye milimu ebiri ogambe wansi musota musota wansi waguru mutwe gwa muntu ne bye tuogera wanu babi uli deddeli tuchi wakanyi Kalipiro. Bye tuogera babi uli dedda ogenda tuka nga buli kimu kitwayogera wanu nga gye kiri kirize ogenda olage eggwanga kiki okubanga tebayinza ogamba nti nno tulimba tukola ki oyo yenna awulira nti nno ye omutima gwe nti nno ye kintu kyayagala asooka alabe kiki kyagenda otandika amanye n'enkomerero n'ate nze tekikyansobola nze nabavaako kati wabagambyeko ifefe baani abejja nabo n'omuzungu yennyini waliwo omuzungu yajja n'abikwata n'agenda ebweru gyavaayo gyennyini babindaze n'okunda omuzungu ng'abikwata n'addayo bulungi ebweru n'addayo bulungi ebweru ffe tuzze kukwata amawulire abantu balabe ensi balabe ki kyekyo kyokka tewalikira tuzzeeyoku katono emabega ku lusozi olwo kwaliko ki era kyekyali kikututeyo mu kusooka oba kati oba kusooka mukusooka ekyali kintu teyo era waliwo yali antute nti no simanya bagabireyo obugagga kyenalingenzeeko nate n'abasawo abaganda simanyi bakibatwalayo abantu nga balina abagenzi okufunafuna ebidagala ddagala byabwe naye tunadda tujja kudda ate kati lwaki oba tetudda ng'oli nange anti ate otye nze ngenda okutwala nze mba manyi nti ntogenda funa obuzibu ogenda genda bulungi okomeo bulungi kubanga jo gikusigikiriza nti gendayo ate kati lwaki oba ogamba nti nojja funa obuzibu tosobola banaye abatulaba ayina kyayina okumpa kimpe nga gukyali nzefunire lwaki otya nti ogenda kufa nyinza obutafa naye olusozi nga teruwalampika olwo siikoowe oba nyinza nze okumako wansi nemugira nga mwambuka tujja kukwatira mpolampola ojja tutuukayo mpolampola ojja kutuukayo tewali buzibu bw'amaanyi omutima gungamba tugende era tugende gwe wiiki ejjawe emaliza emirimu gy'abantu bookingi gyabwe tugende nze nkutwale oba gwe nkutwale muyingire munda nze nyimirire wabweru simanyi anti katiyogerakati buli lulimi lw'oyogera n'oyogera luganda gyeguli oba oyogera lusogo oba oyogera luki oba oyogera ki buli lulimi oluli ku nsi giba gyogera Kalipiro kanneebake endowooze ate kati weebake ki si kyoyagala si kyewali oyagala okumanya nti sitoli gye nali nyumya yali ntuufu oba teyali ntuufu kati lwaki oba togendayo olina okugendayo abantu ba radio abantu ba ku YouTube balabe kiki ekituufu kyetuufu era aba radio nabo era tulina era tubala babadde ngamba oba tunaakola eya radio naye ko ngambe neya YouTube ate awo kubaawo tuba tulina obatunuzaamu kamera twagenda ettanda ne batugamba weba tebikusiimye osobola okuvuga osobola okukwata byonna byokwata n'odda e Kampala nga tekuli kiriko bwe batugamba ettanda era nitutwala lwotwanjulayo netukomao siina kyenafuna yadde n'ekimu ebintu bwe biri oba osooka kusaba era noba oba ogenda oluusi ng'oyagala ku miitinga omuntu osooka musaba olukusa nti olunaku bwera oti appointment n'akuwa appointment kisoboka nagamba nti kati gwe kiri ku gwe kugamba nti giveeyo tewaliyo omulala ayogerako ng'omuntu nga twefaanagana muntu ku muntu eri kiri ku gwe okugamba nti nogiveeyo layo kiri ku gwe nzikiza ki musana eri eringa nyumba jukira mabega eyo ku jjinja givayo negyogere naye egyo gyagala gijje naawe wano oyimiridde oba eitha ne bagiyita negyogera njijja kwogera naye nga togulabyeko nze njagala obalageko giveeyo kubanga nange ekituufu kiri nti nagenda ogulaba nagulaba kiro era nagulaba nga neebase nga negumpitako
Naye ogula bwenti musana. Sijja kulimba nalaba ko muzoda naye omutwe sagula bakulu sawa munana era toyina genda obudde wa misana nnyo munana. Katina genda ekirera. Bobanga oli kituuka yo ino tuuka yo nga bukyali sawa nga nnya ttaano. Kati jo wagula bye. Sagula byeko naye nayogedde najo. Nayogedde najo. Naye ndoboza naffe tujja kwogera najo. Tegituulire. Okwogera ojja kwogera. Ojja kwogera. Naye oyina ogoberera amatendera kiki kye baba bakulagidde okukola. Nze siri mukalubu era naawe kyo kimanyi ky'oŋŋamba kye nkola. Tutuuka awo. Handi todduka. Tekyongera kirowoozaako. Sijja kulowooza ate olowooza ki? Ekyo kintu kiri mu mateeka nti ky'ogenda okukola nti ogenda kukwata bino, ogenda kukwata bino ate gwe lwaki oba odduka. Era we weekangamu n'ofuluma wabweru eryo ddaluwa oba toddamu kuwona. Heya. Tugende ewalala. Kiri kyangu. Mm. Oba eiza tusobola ogenda bw'oba olaba ndi nti kijja kukola gwe tugende ku mulyango gwe gwaki? Gw'olusozi ogwingira munda kale okwatira awo. Oli omusajja y'anaatubuli ekyokukola. Oli ali asobola otwamuzaayo kuba asinza agenda okwambusaayo naye ffenna tujja kati okulwala kw'olusozi wano kitwala essaawa nga mmeka otuukayo? Kuba nakuwidde owuukerera ku simu. Omalawo kumpi dakiika nga ssaawa nnamba. Ng'oyambuka? Ssaawa nnamba oba dakiika nga anaawo ne zigwamu. Oyambuka nga bw'owummulamu, oyambuka nga bw'owummulamu. Si wala nnyo. Anaki. Nolaba ky'olina okukola. Naye abasezi b'e Masaka anaawo, abasezi b'e Masaka mwandibadde mukoma awo kuba kati lumu bajja kumpita okunona omusezi eyo. Nja mulaga live mu bantu. Kompuleyini nziwulira. Kalipiro. Ate n'ekirala abantu abakubi. Otandise kuleetawo mboozi ndala kunzija ku kiri naye. Ate kiki ekiba kikujjako? Mu bintu bibiri oyagala gendayo. Njagala, mutima gwagala. Kati bw'oba oyagala gendayo, gwe linda olunaku lutuuke tugende. Lwekejja. Tukwate wano tujja kuvuga haliya yange tugende n'eyo oyinza okutyamu eyo oyinza okufuna obuzibu. Nja kukwata haliya yange nteekemu amafuta tugende. Kale. Nga nzeyo nkuvuga nziremu nkomyewo. Gwe beera mugumu manya nti buli kimu kigenda kutambula bulungi. Ssebo ate ogumye. Ata ye alabika agumye naye ate gwe otiitiddemu. Ojja tandika ate simanya manyo gannuma. Simanya erinnyo linnuma ate simanya biki. Tisisobodde. Yagenda ettanda, ettanda nagenda. Ate tewali mugumu oyina kye waba, toyina kye waba. Ebintu nebimeketa omuddo, ebintu nebimeketa omuddo nze bintu bye nali simanyi. Era nze sirina kye, tebirina kye byankolako. Nze nameketa omuddo ng'embuzi. Kuzaalibwa kumu. Katugende. Omusajja era tujja tuuka wali mugambe atutwale atwanjuleyo. Bwe twanjule ndi ntwogereyo. Oyagala giveeyo nga givaayo tegirina buzibu. Sheikh Amiri Kakongo alomba dduwa asangibwa sayidi za wali eri e Kabulengwa Naluvule nyongera okubate nga nkujjukiza nti osobola okubate nga omukozesaako sheikh oyo atawanyizibwa ebizibu eby'enjawulo ajja kubate nga nyongera okubate nga akuyamba lunaku lwandi. Kale Club 71 sayidi z'ebusiikaawo tugendawo okudigida nnaku olwaleero nyongera okubate nga nkujjukiza nti okuyingira omutwalo gwo mugoka gwokka Rebecca Jingo, Young D, Henry Mwanji, we bagenda okuyate nga babeera. Then gundi wavaako tudda ku Kabako oba Kalifaganaga webagenda okuddayo n'abala n'abala bajja kukwata abongera okukwata bapushinga mpulampula. So pate egera sigala nge going on mu ngeri emu oba endala sewo mukama wange. Nange bajje bampagireko. Kirabu eri ludda wa by the way. Eri wano ku mbuzi Gayaza Road. Wagitumya ani? Bagiyita The New Life Club. Musajja yagudde oba naye club yesebo. Mukongera enfuna abantu abasinga batyanye kumi Kalipiro olwaki emirimu egyo togivaamu byebimu ku ebibadde owuliriza n'ogamba ogiveemu olonye omuntu taddamu nakyogerako kiri miyitirivu gy'ofunyeemu ekintu ky'okugamba nti emirimu egyo abaafu ngiveeko kati ani agenda obakolako gwe ngivaako gwaŋŋamba ngiveeko ani agenda obakolako genda kujja obakoleko gwe mulimu gwange era mwefunye ssente ebyo byonna byonna byenkola mbifunye mbafu lwaki mba mbivaako just gamba kintu kimu abantu beeyongera okufa
Nenga di nkugambe ndia. Zendeka. Beyongere okufwa. Amamba anenda sebo. Enamba yange yesimu sindiso. Enamba yesimu. Enamba yange yesimu zengole bijja siwata irozi mayumba walone yambuza na kontinu gugwa kole bijja atego kola otya gondi talazi wo munyumba. Kya biko yaga tulete mizimu ja babufu si bwe kityo bwe kiri. Kola talazi mayumba siwata irozi nzimba nyumba kola painting ibyo namba mikole namba yange ri 07 00 asatu musatu ngaga mutano chenda mutano 07 mpola mpola kalipiro jide mpola mpola 07 00 asatu musatu ngaga mutano chenda mutano abaita kulwega yaze mbuzi kukumbuzi yao naona gwejango buze buze bale ya kalipiro eriwawa bakulage weri ojo chiringira mpira gubira gwabwerere tetujja ka bantu seto tulola bo mpira okolechi ah olye ne mbuzi eri wali ya rubombo bikiyo nawe biri ojo mpagire ko nange ngabo mumpagira bulijo mwe bale kunjagala bambi bakwagala yano ddala yani mchala wange sayo namugenda mulaba eri esanyi lyenyina kwa Valentine yakweleza ka message Valentine yo mayenga ti abantu nga ati babe kati ati ambereze message egenda kola kijasi tuogera bwogeze ne ya Valentine ya Valentine oh did meet Zemuna mulimu ebintu ebimu bitantu alira nobudde. Kati Valentine ndabanga bwenyamba de Valentine igwa ya made Valentine. Nange nesa ze mpeo just to manyi mbera jitu. Yale tukoze shonga walu wechi dedde. Wajukira mu made sina bakubera ko mulaba. Tunaba ku yale tu waliko ko. Bali bakusumbu wakati uli mulaba ya dala. Yo liyo. Ya weeks weeks. Leo asi weeks. Yera ya gabenze jemba buze ko era ya gabye te wabawo muntu yena yena damu kwe pankira ko mamanya ndinu wafunye omuntu na yatulaba tumuntu mide ko nyomunange ata ino kune kwa ta nyombere ku kido ku gamba gwe best man nyombere wao katumuline nga akomye oja kujjo mulawe live ndene alabe na echi agendo ku era shoje tugele tani ko kola kalipiro tujazi tegeza abantu Yutuna watu wongeri dochi wongerako. Abantu wongeri okusemberera face to face. So, kulakutuwa nesi yange Uganda, ata kumira mpira wa nkumire.